BBS Terrifying Celeb Trap Online nako rwalero ndi wasanyu nyomba de mfuluma masengere wano omukuru honorable ona baba aba wafu ndatuva ku chalo chechimu munasingo munanga munasingo wensonga honorable atuleted the two okuva emitiana kulike kubo honorable munai kubo ndi isemu ndako mufamu efamu yange genze ku bintu bino nentu sawe busega atabano ne bansala kaunga banji nyo e police sawe ne yagala utataganya mu nebwe labye nga kamisona ne duka emisi ne gamba awo ngani ezake bubo mulaba duka so mumbere yo nensubulo kubanga ntuse wano era nga ntuse bulungi nyo omuntu atobe sawe ne ndagala kutegera chichi kino chewetise echo tuletedde masengere era ne mere yo najo tuletedde egenda wa mere no jendese mulimu sukali kuliko muchere kuliko amatoke kuliko ebikajjo kuliko ebintu bingi nnyo nga bw'obiraba nebyo okufumbisa kuliko amanda ko muntu njagala mbe nga ndese full package nga buli kimbo otwale wakati toganti ate kino ate kiri eri so ndese ebintu bino bigende eri ku bakozi abali wana bakolera ku masengere ddala bakolera omutanda Sabasajja Kabaka ate naddala ngeje tugenda ku matikira n'engamba nina okukolawo ekintu nga kino ekyenjawulo abantu bonna bakoleddwako balowoozeddwako naye teri abadde alowooza kuba namawulire teri abadde alowooza ku makampuni n'engamba nzizaake kanveeyo nkirowoozeeko n'abala bajja sobola okukikola ki okirowooza kuba kati nze bwe nvaayo ku nsonga awo nga ne gavumenti ezuukuka kuba nzaagizuukusa kuba kati we nakoze ekiri eky'emityana naye nkuba ekisaawe kiramba awo ne gavumenti nayo neezuukuka neega nti kyogamba omuntu asobola okukola ekintu nga kino kyovula yabigalina ga teri kugaba mmere ate kati nze bwe ndaba nga abantu babonaabona mba nina okulaba nga nkola ekintu kiki ekituufu naye nga njagala okubeebaza emirimu gye mutuusa eri eggwanga gye mutuusa eri obuganda mwebale kukolera ggwanga nange mbalowoozaako era mu kubalowoozaako nsaba ne gavumenti eveeyo ebalowoozeeko eba nga eyamba ku makampuni kuba balinze officer workers abamu tebakyakola abalala bakolera mu mpalo enkola olwaleero kati enkya gundi gagenda okukola bwatyo kiba kitegeeza muyita mu mbeera enzibu ate teri aboogerera ate nga mumwogerera abantu mwogerera ensi yonna yonna ne mutuusa buli wamu naye ate mwe teri abakola ki aboogera nenga zaake nina obbalowoozaako nga kaminsona nina ovvaayo ndabe nga mbalowoozaako ne gavumenti ebakole ki ebalowoozeeko naye era sijja kwerabira kwagaliza Ssaabasajja amatikira ag'omulundi guno ga scientific naye era tetuyinza butamuyozaayoza kubanga tuyina omu bwati yekka ke kasuwa kaffe kwe tuyimiridde ffenna nga Buganda omuntu atulaba eyo yandyebuza kitwala ki omuntu okuba n'omutima nga guno gw'okuddiza abantu naddala abawangadde nabo mu society gwe ng'omuntu kitwala ki okusookera ddala kitwala omuntu afa ku bantu omuntu afa ku bantu tekyetaaga kumujjukiza teyetaaga kumusaba teyetaaga kumugamba ate teyetaaga kusuubiza bagamba naazina tatukumba bw'obanga olina kyoyagala okukola gwa bugwi nze wano ngudde nga nkuba teri yampise ngudde bugwi ne ngamba gwe nsangawo ye nayenayena era nekinyamba nensangawo muganda waffe Martins osika kintu ne mmusangawo nandreceive nga nananyiriza bulungi nyo nga ezaake teri atulowoozaako ne nga naye nzezaake nze ndowooza kwabo abantu omulala gwatalowoozaako ne ndaba nga mbako kyenkola mwezi mulamba kati basubiza 10,000 naye bannamawulire tebabagambako nti babagenda funayo ko wadde omutwalo gumu bwe guti bannamawulire tebabalowoozaako tebalowooza ku makampuni tebalowooza ku bakozi ba Ssaabasajja ne ngamba nze kanveeyo balowoozeeko n'abalala kyemmanyi bwe nkikoze mugenda kubalaba gavumenti yaweze okuwa abantu emmere ngati nga wadde wakajjuza ekisaawo ndowooza basoose kulaba nsonga ze watambuziza okuwa abantu akamere yavudde negamba teri kuddamu kugabira abantu mmere yavuddeyo neyogera ekyo nalaba posti yaawe enkeera n'ogamba nga tebankute kati batiira ddala zaake edduka olinga drone era kyova olaba nti era nze kyebagaana okukola nga kiyamba abantu nze kyengenda mu maaso nakyo ekyo kyali kinkubizaako miggo okugaba abantu okugabira abantu emmere nga tetuli mu social distance kati olwaleero wano ogaanaki wano waliwo social distance teriiwo olaba abantu tetulina masiki sipesi teriiwo togira nga tugyewadde kati mu mbeera eyo gategwa abantu bagamba ki poliisi yavuddeyo neegamba nti zaake oba ogenda kugaba emmere oba omukulembeze naina nga agenda okugaba emmere nti nsooke ngitwale wa poliisi kati eno ngikyamye ku cps njikyame wali ku kira road njikyame wali emengo ku poliisi
tevawo bajiria kuba nabo bali bubi bali akawunga kati goleta amatoke na no mucere ne sukali na bino byonna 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 ne nkoko ngabola ka avocado obirete ayayayayayaya byo bigenda kulibwa kati nzeni na bitu sa direct banga anti zaketo gaba ngate embere eri bubi kitegeeza nino kola ki okole kye kintu kuba abantu bagenda kufa tugenda kusonga kusanga muganda wange ngomaze kufanjala bakulowozeeko nti atenjala ya musse bafumba emmere oba okiraba emmere gye bafumba kulumba egenda vvaawo aha oba okiraba enjala naye ati kulumba bafumba emmere nze nagabye emmere emityana kisawe kiramba n'omu ku bantu abadde bazze okufuna ku mmere eyo tiyasobodde kuntuukako yatondose n'agwa n'afa olw'enjala abadde amaze wiiki namba mu nyumba nga tali yalina kyalya wiiki namba omanyi kitegeeza wiiki namba bwe navuddeyo ko n'alaba nga waakiriye mujjuki n'alaba nga zaake waakiriye alina kyakozewoko bambi musajja wo tiyasobodde kutuuka n'afa yatondose n'agwa n'afiirawo bagenze twala mu ddwaliro nti ono yafudde dda so mu mbeera ng'eyo tetwagala kulanga etuuka ku bantu baffe bannamawulire ate nga bamutambula buli wamu oba okiraba so malirizanga njagala okuddamu okwagaliza Ssaabasajja omuterega amatikkira ag'omulundi guno amalungi banamityana abewaffe abanamityana obubaka bwe mbawa ku yidi eno nti bannange ng'omubaka nasobodde okukola akatono ke nasobodde okukolako muyinza okukalaba ng'akanene nnyo naye endaba katono nnyo nga nsaba nti nammwe mutuuke ku balala be musobola okutuukako naawe kwe wafunyeeko ko wafunye ku kaceere nga wafunyewo kiro nga 10 gabirako neyibbawo omulala ataasobodde kutuukako nze zaake mugabane bwe mutuuke muyinawo katono kazira muliiso mulabe nga tugabanira wamu buli omu afuneko kaafunyeeko ate naye oba olina omulala akuwadde naawe ogabirako mu ki omulala mu mbeera ng'eyo tulabe nga tusobola oyita mu mbeera eno nga bwe twerwanako nga bwe tulabanga twejjako embeera eno etali nnungi tweyanze gendowooza ensonga muziwulidde tubalireese tugenda kubanga tugaba naffe wano abakozi bobwakabaka wano ku masengere bst refina cbs buganda land board abakozi bonna abenjawo ne banamuli okutwalira wamu tukuva wa honorable commissioner of parliament honorable zaake butebyo francis okuva emitiyana mbere bulungi tukwatagane nga ndi mukuli akamere kano ke batuleetedde tovaako okulaba ku bintu nga bino okutwala okusiima kwaffe nti abantu basiima nze ng'omuntu nga zaake nsiima era kyova olaba olunaku nga luno nalulonzeewo ne ngamba kanzi gye nsiime eri ku ba subjects and the workers of the Buganda Kingdom ne ngamba nti kati kanveeyo nga zaake ndabe nga nvaako kye mbadduukirira kuba mmanyi nammwe mulina kye muyitamu ekitali kyangu ate mmwe temusobola kwogera kubanga mu bantu bonna bonna be bazze bafaako teri yaafudde ku bannamawulire teri yaafudde ku bantu abakolera wano ku masengere wano ku bulange ne ngamba nze kanveeyo mbalowoozeeko kubanga bwe nvaayokko kye mmanyi ne gavumenti naye ejja kubaako kyekolawo kubanga tewali kikoleddwa ku bannamawulire kubanga mwe musinga okuyambako okulanga mulwanirira abo abatalina ddoboozi ffe ng'abakulembeze muyambako okulanga eddoboozi lyaffe mulitwala ne likuba eri wala nnyo eriba nga liwulirwa yensonga lwaki nvuddeyo nange okubadduukirira kuba kye mmanyi embeera gye muyitamu si nnyangu wadde n'akamu si nnungi wadde temusobola kwogera ne nga naye nze kanjogere kubanza abalala bwe batayogerera ngamba kanjogerewo ndabe nga nange waakiri mbwogera mubeeko kye mufunayo ate nga siwogera bwogezi mu bigambo wala mu bikolwa nga bw'olabye ne ngamba kanoonyeeyo akaceere kasukaali akatooke ate era ne kye mufumbisa nga amanda waliwo ne ku kikajjo ebintu bingi nnyo ebiri muno nga mugendo bisabuukulula ddala ddala ate nze abantu mbanjagala nnyo bbawo ekitiibwa saagala kuleeta bintu ate ndeeta obuwunga ate ndeeta ebijanjaalo ate oluusi munnanga abamu baleeta na bifu nene nga kandeeta ebintu ebiwa abantu ekitiibwa ebibazzaamu amaanyi ate nga byamakulu ddala nga bino tulabe nga muyita mu mbeera eno ate ne gavumenti erowooze ku bannamawulire bonna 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 nze kino nkoze kyakulabirako naye njagala bannamawulire bonna bonna balowoozebweko gye bali kubanga bayita mu mbeera nzibu ate n'amakampani amalala kubanga gavumenti yalowooza ku makampani kuba amakampani abakozi abamu gabalinze off abantu bajjira kati mukolera mu mpalo kati abasigadde waka eyo kiki kye balya be balinga off kati n'amakampani gonna gonna kumpi gagenda kugwa covid wanaggwerako omuggalo ogunaggwerawo we guti kumpi nga n'amakampani gakola kigagwa so nkuba omulanga eri be kikwatako muveeyo mangu nze ngazzaako mubaka wa mitana municipality
ate la commissioner wa parliament nze nkirowoozezzaako kino n'abala bakiyigireko government ekiyigireko ebeko kyekola ku makampuni ne ku bakozi basabasajja naddala wano bannamawulire nga CBS nga BBS nze gwe muli mugenzi okukola nabe nga mubaako kyemufuna nsaba okubaagaliza yidi ennungi ate era tulabe nga tuyita mu muggalo guno mu mbeera nga bw'eri.